Richard Kayima nga bano bavunaanibwa okwonoona n'amannya g'abakungu b'emmengo nga bayita mu kuteeka obubaka obubalengezza nga beeyambisa omutimbagano n'ebyuma bikalimagezi. Kigambibwa nti mu bakungu be baalebula mwe muli ssentebe omujja wa Buganda Land Board oweekitiibwa Yinginiya Martin Kasekende, Minisita w'ebyonono n'obuwangwa oweekitiibwa David Kiwalabye Male, Yusuf Kagulire, Kizito Bashiru Juma ssaako n'abalala. Munnamateeka w'abawawaabirwa Smith Okwalo asabye kkooti abantu baabwe bakkirizibwe okweyimirirwa kubanga ddembe lyabwe era nga bano babadde tebannabakakasibwa nti ddala balina emisango. Aleesa babadde bagenda okubeeyimirira okulirwanya aga Nkolo David, Musoke Franka Bisaso, Lubega Juma ne Musa Lusembo. Omuwabi wa gavumenti Miriam Njuki asabye kkooti okugoba okweyimirirwa kwa bano kubanga bano baateebwako kakalu ka poliisi ne babulawo akaseera era nga tebalina kifo kituufu we bayinza kubasanga. Omulamuzi ayongezzaayo omusango okutuusa ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'omunaana 2022 w'anaawera ensala obanga bano beeyimirirwa. Mukoti nga tuvuddeyo Kamalabyo na Buganda Charles Peter Mayiga awadde abafumbo amagezi obutakulembeza buyigirize wadde ensimbi ssaako ne tutumu oba ebitiibwa.